Yesu waliwe wandegea Mwami Kasana enamutamba sebo webali tuliriza nebotele deko mutaksi Mkuru Katuge Kufu Mkuru Kansala Kagwe Chifampa Mkuru Lubega enakata andagira Mwami Abdul Majid Kakuto Kakuto chiri ludawa Kakuto chitila district Umubaka mutura na yeru taya muparlament Sebo we kakuto na wali mubia mfuzi Esonga zaba sango vya tezikani kireyo Sango be baida we mba yamba kunyo Abesango be Na yobu dunchaba kwa asizako Nona leboa mwegundi ya jia Ndoza nao vadengao Ngambaruwa nilako na leboa abwe yani Mpalanyi Mpalanyi achikirireri na yetu ina ye Nona lebono gundi omuyimbi Rutaya Abo iraba babaruwa ndeko Nemukuru mato Ebuchigwe semiungu Ebuligwe semiungu Kakati Na profesa wantu tekata kaika chipayo Nera vide okwagaliza abantu bange bana mama lunakulu aba mama kubanga fena tuli wano lwaba mama awatali mama tewali muntu kunsi soba mama mwena munsi tubebaza nyo na dala mama wange yanzala abantu bakwebaza nyo bali kunzala mama wange nalunkuma sise yedirandiga yedirandiga mama enalunkuma oli muzukuru wa Roma kusaidieri no kwebazera mama mulongo babiri enalumansi ekitenga Masaka City nawe nkula nkulamusiza ko mkwano nkwagaliza lunaku lwapa mama ekitenga walingo vude munyendo yes kitenga site mama mulongo babiri enalumansi ne mama na matovu matiru dao kukampu lutamaguzi nawe nkwagalize olunaku lwaba mama neba mama mwena mwena tubeba zo mulimu gwe mukoze munene nyo naddala okufumba ng'emmere waka okuzaala abaana n'okulabirira abaana kubanga eggwanga lino olitali naba mama libeera ng'enseri naba mulekwa ate sebo mulamwa g'olunaku gwa mama wa Gachibayo mukaka bano Sara mukaka bano Sara oyo ali Rwetam ali Rwetamo nawe nkwagalizo lunako lulungi sebo na lebose kasi mama we katika mujali mange jali nakatandagira aho mchalo lunji na mukalo mchala na mugalusi gwe nkutegedde nkumanyi limuganda wa bakalunja awo nakatandagira nkumanyi sebo mama wo mumanyi omuramwa gwa soso wa Kidwanti profesa mama mama wange jaiba mita Joyce Nagawa abira bali mu Bugerere mama wa profesa akende kunkolera konga ntegeze mama wa era Steven Kafero abera kujawo profesa wa Rusimbi nawe nkwagaliza olunaku lwaba mama era ne mkugulia yu kilo ye nyama emu njajiwereza webo kilo ye nyama emu sebo kanji kuenga kanso gachi baya araba sebo si wange olubaru wange tafuri wabigambo binja hayo jage na state house bokuwa abana bokuwa abana wakuwa bonna ne mama wa mchala mukasa mama ujali nawe yani ye mchala katusime sitera katumusime sitera mama wa mchala mukasa nawe nkwagalizo lunakulu aba mama Gachibayo abako jao Gachibayo Sebe nyama zemba njugura Kojawo agule nyama Kakadi profesa Yesem Bible ye gamba Muluzungu My people perish for Basanyewo My people perish for lack of understanding Okubulu okumanya Abantu bange basanawo Olw'okubulu okumanya kati gwanga lino lyonna lisanyeewo naye nga ate ffe tumanyi abantu bamanyi ekyokkola bamanyi ekitusanyawo naye bakikoze deliberately okutusanyawo nga kati boolaba Museveni we yakikola deliberately okwavuwaza bannansi
naba kulira bwa na singa bagagga gamba laba ina kasente kama wangu tandikira bo yana lebo lutamaguzi bo yagala kulaba na yeke nyinyi bwe buli mu gwanga lino tambula ko mu byale nakuzina abantu emere yafuka kamere abakolanga nekati okukola te kuchalu era njagala kwebaza nyo professor tero kubo buyimba njagala kwebaza nyo sira kulira nyimba za wano kujja kompliza cha njagala kwebaza nyo njagala kwebaza nyo onebaliza ko mu program ye nyimba professor omusajja go bayita King Saha yagamba nyimba cholu yakuyimba kali yao ka mulembe nyo unalewa wabade tona kauli ya hiya gari demu ulembeze wana kisa ya kubia kaiba kitumanyi wakaita kundi ya visera ogamba ogamba visera ogamba visera ogamba kaiba chako ndio za kekono za kakawa ya sepule mwa mpina kari ya wangamba badida wafe ngudo vyafu kabigudo ogamba ajakwe gateko mprogramu ye chikadi kumukulu King Saha uliriza nyo programu ya fe weleza professor akaimba kuweba kaita iranja kuwa ye nkoko bofuna akade King Saha ngo itakeru wele akaimba kakusanyusiza nyo kansanyusiza nyo era na chizude nte gwanga lino lirina talanta nene nyo era sebo kusabye kubango lia ataka ka atako kaka sebo webuzibu bwa mwe kakati gwanga lino lisanyewo olwa abantu bafo kubanga bamanye ekyokkola nene basala obutakikola deliberately nga bola bena kuzino osanga minisita nga bamutwala kumacha na itakuwanuwe ne ku pavement babavugira ko kati balamuzi ba minister bonalebo nze nabagamba jempiteo sikyagala mutuite bonalebo mutuite bakise ye kwanga terichali na bonalebo sebo o testify nze testify nze kwanga terichali na bonalebo professor sebiteso fetugamba ndi ne katula mu state confession is causation bebate chikwa cho bwa honalebo ache yambude kubiti mutuite bakise kubiti ache yambude bakise gwe kigambo chichingo kunsanyusa anti bana mateka musoma soma nye bitabo olwokuba gwe ebisera bye bimala mu byafuzo ilo kwato soma nye aye chichicho zanga sichimanyi ekigambo kye baita honorable chitegeza nti ebintu byonna byotesa mu house biba honored yes. Ne utubera mu gwanga nga wali wakakundi akawamba ensi yaffe nga katu kapchalinga ne kapchalinga n'ebirowoozo by'abantu betwalise ba honorable ngaffe ne mutesa mu parliament tutusazeo kino nayo ne bawulira nti the parliament yateseza Museveni yateseza bibye tubate tuchali ba honorable tubatu fuse bakise abakise bakita batya mu Luganda mu Luzungu representatives representatives honorable bobo mulaba muite representative realities bane said we rawe twagamba abantu baffe wano mama wange yagamba yagala kulabako nga munyoma banayo ndibaze gwanga lino we twagamba abantu baffe nga munyoma erabye nawulidde ne mukayimba ka King Saha nsinabagazi tera kulirija biyimba imba bya wano ebisinga kubatebe ba mulamwa naye mbu waliwe nyimba zempulira ne ngati ona ayimba abantu baffe bonna bonna bali wano mugwanga kasitabe bana abache bayite ensonyi oli bwakugamba nga nti nze sirina ensonyi kwegayiridde musegulire ne bwaba muganda omusegulire ne bana abensa nosanga omuntu alina okukola ekintu kyalina okukola naye because of money n'akola opposite ne mukwasa omuntu ekkubo nti ekkubo lino mu 7 tweweze sente likolebwe n'atuula eri ne baddira be n'abagambo bali ya insi tano mukoleko biri abantu ne bali ya sente za mwatene mukomawo ne mubakubira mu ngalo kuba babagabidde obukunkumuka yensonga lwaki nkugambye tetukyalina ba honorables tulina ba representatives representatives nawe nga mukise nange ndi nange ndi mukise mungere nyo naba honorable bayingirira muwa ati kyembudde bibalo bamazoko wano mukubala wana wotuka amareka mwe mwagakola kyembadde nkuliratinga nze techi netagisa na kukera wange kumbala na inga tubadde tukubiriza abantu okola kubanga government bwe gamba nesaba 320 billion ne tusaba sente nze ntula ku finance committee ne tugamba tu allocating sente zina abantu basobola okubalibwa mu budde ne wakubadde abantu bo banonya reason ze batalaba okubabala obabala kubateerawo makubo wagana deliberate togena gate amakubo bagataddewo va kubino byola ba ku TV
bano vakubira obabala kubatera dagala mudwale dagala bamulitwale emisana ekironga muri jayo obabala kubawa musala nti maybe kubaka ati ne muntu afuna omusala era balu batu bibafuna kati omuntu agera nebuza naita mu mubaka wo wa parliament nti waye representative wange kigam kidamu representative wange wo mukise wange lwaki mutubala Mm. Nga no muntu olaba alina konsa. Memba pa mitanza kunyonyola lwaki mwalibwa. Ati kakati ne bwomu nyonyola nze tubadde tugezaako kubanyonyola kubanga omugambe kuva lulu babala nchuka chuka che yaliwo. Okay no kwekanga bambi ono ne baba mubalanga tolaba wonja. Babala okulireetinga services no muwendo gw'abantu. No manya nti wano bwe tuba tubaze nti ekitundu kino kirimu abantu bwe bati beta agamalwaliro amalwaliro kakati almost ga private ge gakola ebitabo ebizimba aone bakugamba lino dwaliro lya government naye nga almost buli kimofu nayo kya sente ngerinya lyasigalako na kaseke menos na kaseke menos hospital government hospital eria wa mama wa gachibayo mchala Mukabano, Mukakabano. Liantown the main hospital. Liantown the main hospital. Mengo gele, unakuwa yu kasente. Abata wade yu sente, teri yaku kulako. Nga abasawo benyini bova yu kubleminga. Nuka neono msawa atafa kumurwade. Kwa feruri edda, ngo muntu baku tuwalanga mudwario. Nibabanga tebana baku kujanjaba. No msawo kuku atakobu kwasi. Ngo tandika prosesi yu kuona. Na yu lwalero kumulembe guwaba satu so musawa ayagala kusikanga ali musika kuwalula kusuleri abambi abantu abala nebeba kakusemiti abala laliao okumanya fe abaveru wero twejusa obote tuwa kunenya wakole nsobi na ye banga weli isewo tuchizude nti tuwalina kona fe nsobi bocha wango omuntu oleka mwaka tono tono Obote singa yali afuge gwanga lino na amini. We President Museveni ngawa mchao. Haa, nze ndeka mwa katono totu. Tero kuri ya we mwebaza. Ya leto oturo. Na haka simu wakubi lukwata. Na baso mwabaita kwa furute misana. Haka simu wakubi lukwata. Haa, siku hata. Atemu miti mu state house. Na yo sigenda. Akati chiku ya gawari mkikure mnyumba. Kia basaji angaba obote. Na amini. Baya gali zanga nye gwanga lido neba nansi ngeroli buo yogira nti muna Uganda ngochiuli liradara enso ngalu wacho labe nakuzio neba nafa ababa kumsezo kumula neba vera wano olio kumuita nti munyarwanda achita chivumo nabuka tineda abanyarwanda nabuka tonda abatonda nabu jebali chopito tuwa munyarwanda chopito tuwa munyarwanda nyo munyarwanda tu mwito munyarwanda neda kakati mkugambi abanyarwanda kwa ita abanyarwanda abasi munyarwanda uya abanyarwanda baya ganyo kwa abanyarwanda kwekamba gasubano lenga na gana omuvandi mama afisa mama afisa tarika simu uliriza na sazi monika kanyarwanda yu gila burunji bali kiria simu uvandi mwe na sazi monika mkutumide konyo ya gana nti yeba muite muvandi mwe kasumba kakati abantu batekangawo kye baita national pride ngo kuita muna Uganda you feel Ugandan kakati fo wano mu mwaka gwa 1986 Museveni nga ze wano yatta kye baita pride nga bantu benyumiriza nyo kubera America omumerica ndi mu America ze ndi mu America naye amini waliwe eri ensomesa jali atadde mu bana Uganda nobote yokubaga zisensi yabwe nga bwotuka mu dwali tosukana kubuja nti ono musawo kyankolako a doctor is a doctor regardless of where you come from a teacher is a teacher obanga wava lyantonde ewa kabula oba wava mbalala oba wava mbale in fact bali bataddeo ne system nga tukola ne ze Twitter regional interchange mu education ngo omuntu ave wafe na kaseke na asomere enyakasura ngo omuntu ave wafe ruwero na asomere eno ebutiki era bacha chikole era bacha asomere ku mulembe gwa basatu sebebyo nababise abanga masomera mu masomera gejja twabanga ne zebaita regional school pride schools yes. Nga boyogera ku King's College Buddo bamanya oli mu Uganda ya Buganda St Bernard's College Kiswera na Miryango College boyogera ku Sakinda Busoga College mu Mwanza mu Busoga nga boyogera ku Busoga College Mwiringa baga butiki no fulume na bumali no gende no mumambuka ombachi no
yingire no mubanyankole mubanyankole bali nanga ntale naye kati abasajja abavanduzi bano bwe bajja buli kimucho nabakise buli kimucho nabakise amasomero gachali yago goyogera kugachali ugasomesa bulungi nyo era abana bachagasomera mu regional pride yabo yafa tebachi yogera ko ntale school tegacha atola abasema kerere fobadenge makerenga tugamba uye ne Harvard of Africa na yoro alero sanga ne professor nga temugudde olubeke abanja tebamusasula arabo mwana go yasomesa lwehururu akola mu Uganda Revenue Authority alina sente professor zebamusasula lwehururu za gulira mwembo aye nyama wiki zebamusasula professor mwezi kati bana abasijja bwe bajja bate che baita national pride no muntu ogenda okumubala asoka na anonya reason pride ya wacho mbala mbala kukule la chiwande kao tompa makubo amaluari lo wagwande kao education wita ne unya naba polisi bebaba ze kubanga oba polisi na boba wacho mpolisi chema mbala anti kati omubali ya umukole kochi baja pepa kule kwa mpolisi ya mchimba chambata wa mchimba umanya wa antu chibe umanya teba manye umanyo kolechi soko kuteka tekele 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 wansula ufo delasi fote azi wakatandi kukundaba katika njaga la kugama unwaka parliament inga ya yogere hatu ulidi jasebo ino biange ii na yanti ii nekura disclaimer ojia kubikolerere mu state house ya mu kakati mbadde nkugamba fe tubadde tukaka abantu baffe nokuba gazisa okubabala ntigenda bakubale regardless sumanye embeera mbi tumanyite bajja kuba wa mirimu olumu babalanga abantu batusobola nti bajja ba mirimu ne kati otuka kuba CEO begwanga bonna bava mu kitundu kimweke gwanga all the CEOs of this country come from one region enako ezo omuchalo na akulira Equal Opportunities Commission Safia Nalule yali member of parliament enako ezo wali wakachiko kafaka Equal Opportunities baba gamba mutuletele report tulabe regional distribution ye mirimu je gwange eno ku top ne baletanga ebitundu 85% abasi obo nabava mu kitundu kimwe kye gwanga ne baba summoning mu state house mu 7 ne batula wali crash the report era nafe twa tugenda ji discussing ako mu parliament the report was recalled kakati tusobola tulaba yes tukaka abantu baffe mugende mbabale mugende mutekeyo bibaba buzanze waliwe yambuziza waliofunye ku sente za PDM programs za government ne mubuza sente za PDM nziwulira nange ni wakubate mukuba na bachi kubuziza bakubuzo namwe baba wa za government programs za government kati gobuza nze bampanze ndi mukongo mubaba baka parliament baba wa PDM neda kati kankubuze nze siri naba nganda zange obayida bondoze kati jebali masaka ekitenga jebali mugwanga liona kakati omuntu wange nebwe mbanga mulina wano ne mugama ati why sijja kuwa buli kimu nawe genda accessinge kuki government programs za government ne nsanga mama wa gachibayo gachibayo yali badde takera nakulunakulu aba mama kuba mulanga nti sina kempelezayo anawereza nenda sebo baja anawereza bacha kula bila simu yange yakula bila aganda bacha atochibera kwenze nawereza nawereza kango gambe cho kula bila chauna lebo sekasi yali badde takuba mulanga nti mame mbera mbi nga wabiru webi ntu government bechichika katako ntu omuntu bwalwala kati waliwe ndwadde zine ze baita special cases ngeza cancer ngo omuntu kimuka katako government yo yenyini okumujjanjaba kubanga obujjanjaba buli beyond family yete sobola neno tuka wali ekyuma kya cancer kati naye bagamba mbuchafa dasimanye emyaka emeka chetwateka mu sente ogendo okulira nti mu 7 ya Zimbabwe amasomero Tanzania ogendo okulaba amasomero ge ya Zimbabwe we gafanana nga gamulembe nyo oyo bwina abawo ya president ya Zimbabwe amasomero Tanzania sebo byenjogera ko nagaye ndi mukulembeze siwayiriza era sebo esomero sebo gachi bayo gwe munabwe njogede lya bulimba teliri yebaga njogede lya bulimba teliri sina ko kumanya sicho chesi mako kumanya kakati gwe mba ona lyo kama kusi sebo nze jirira ko okumanya kubade amazima go mba mba tuko wano ndo kutuwendo ko na lyo kama kusi ogendo okulira ndi timu ya vudo wano ne gende Rwanda ne Zimba yo ntale owe kitale nyo nobu uzanti kakati fuwano mu Uganda yes mutu wazete tuganya era tugamba abantu bafoku babala na yenso nga zafe ziri ludawa ezitu wazisa
kubanga mtu gamba okutubala mwagala kutuwa services ekirungi no kuteka teka naye gwo mtu ateka teka nga chiringa professor bono je wafe na kaseke no labo omuntu ali mufumbira akufumbira okuva kusawe mweyo kumacha kampulutamaguzi kampulutamaguzi bakufumbira cha kasa ngombe okuva kusawe mukumacha meziwera sawa 12 cha itana bakujja otoka no buza ngona afumba chai akolachi kakati we mubera mugwanga nga baba bala nenga bano baline ebirubirirwa byabwe ebyenja ule nnyo kwanga sebo nze ni musajja mulimi era nagamba nti nagamba president Museveni nti bobo yagale gwanga lino lifune economic revival olekerawo okwewola kuba kati weweze buli kyeggwanga kyonna okitunze kufakti tewali kyoti kisigaddewo n'obugudo bwa train anatera obutunda ng'oyagala okuyagala okutambulirako bano tebali na kirooto kikolera bana Uganda kirungi ng'okyabala bawo ngamba gwe mama waga kibayo omukyala mukaka bano okyabala bawo okay kujja ngo chabala ba mama wa honari bichi bigedra bigebirala onari kakati ife twali bade tugamba fe wotubuzi wo watu tusanze mucharongo tubuza okola muri muchi ngera bwe bambuzi kwembe ntinze ndi muna bya bufuzi no nze nze ngasina politics ze temporary job era chovola ba bantu abajja bya bufuzi babifura muri mu bwe baddaye no sanga nti omusajja ali mupye bisanja bina nenga omuno anonya no mutwalo na gulombanga tagulaba no sanga nti mupye ali omusajja ali sentebelo C5 ebisanja bina nganonya omutwalo kubanga abamo ebyofuzi babifula ki mulimu nzenga sinafuka munabya bufuzi amefama umba era sensa seno ngezo kumbuza katugende abali basibulo mu dikwende nenga tandete ya sensa sazo kumbuza fama ali badenga mbantu mbuzi za ndi fama birowozo ki government byeri ne eri adema nawo buzo wa sensa soyo ato buzo oyo yesa information senga kubanga ko eno information iteko ma sensa se jam parliament egena ku jam parliament mu parliament mbuzenti yes bantu bazefenga abalimi ne yente kateka ki ya government jeri ne eri abalimi kubanga tuli na abalima kaso mu large scale okay. Regardless sulina abalimi abalunzi bente kuba omulunzi wente ne abali wango omulimi government omutegeke dotya tulina abalimi bavani abalimi bavani abavangeyo mu bitundu bye Masakeyo kitundu kikino kyali manga nyo vanira ewavango na lebo former MP Kiyingi Bukomansi pesa abantu be Bukomansi mbe baida be balimi nyo bali minyo nyo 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 waliwo bakwagala jiru na bachalira ko nja kubachalira abo baba bagalanzi yo bachalira baite kyagulanyi president wa mujja kunda baba mujja kwatagana ne hona lebo rusi katushaga kale we kakati wa kugenda de maliza na chonga basibula kakati we tumalo okufuna information nono oba data obaba no bamkuru ba sekasa abaso magobaita data natumazofu na data ni tumanya nti ono data tugenda mutekawo mukutandika okukubaganya ebirowozo ne tumutwala mu NPA okay NPA jibanyi national planning authority ya muva wa romusa adoyo musogo mugeze eino omusa adoyo mugeze eino era nali subira yagenda okubane governor wa bank of Uganda wali subira musubira nali subira kakati wo gatta gatto wa NPA sebo o nange nkwagaliza gola gwe nsobolo kwagaliza okuba CEO wa UCC nzo njagaliza anga sebo mkama wange nzo njagaliza achi enaka kati wo tugatta fe parliament ngetukwataganye naba NPA National Planning Authority yes. In conjunction with the cabinet oba executive nga tutandika nti data ono tutandise tutyo kulaba gwe bajje mu field nga tumuteeka mu practice nga aganyula abantu abo benyini be babaze nesi kutule eri mu state house ne mweteeka mu akabondo mu mukodomi wo mutabani wani bagakibayo mutesa tese bintu katibigenda kuyamba gwanga bulomero teka take namba ya simu jogendo kubawa abakungu abo kasoke okwanjula okwa amanyi kwanjula gagadde era nga kyoyino kola recording akatambi nga enakuzo tuli ku mulimbagano gwa WhatsApp o recording akatambi ako nga otuwe nsonga lwaki guwandi agadde tukolera okwanjula akukuliza akasokera ddala oyino kubanga wakyala nga ekikubize ku kwanjula kuka wakyalo manyu kukyala wano mu Afrika tukuyina tukuyina anyankole bakuyita okuhingira bakyalo ne kakati wa vitu kuta kukyala okuchala ba okwanjula ku introduction naye okuhingira babanga abasibula giveaway
Kichecho. Giveaway. Obugenyi ne mukyalo obugenyi ne mukyala ne mulekati oyina okusindika obako ngotuwe ensonga lwaki gwosaanidde okubeera osindike ku 0752 23 97 kafana nyako ninga kijja tuyamba nnyo nga ne bwoba mukyala owangula ne bwoba mwami owangula kasamba babiri nga wakyala era oyina omukyala oyo wakyale wambu ewaabwe ne bakuwa ebbaluwa ganti ono tumanya abeera naye embaga yebadde ebulako ebisigadde byonna tujja biteekamu itwafunya bakulu abatu opportunity nga ya mani tujja kubisa mola tumuko tugukyosozoze nnyo gubere ku internet gube tujja kunikana kana nafe na makanzu galige bayita amakambwe getujjo kusamu kuolu amakanzu era tusubira ndi ona tumugza ja tuwerekerako era kwanyenyeze mtu anabikanga atachirima haja kuwa busy mukachiko ona seka singa uumba umesonga yeri njala kudenga sina gende kasoge kibaya badda akuwa kanyenyo ku nsonga jolumiriza nti walwo okudibuda sento kulabika nti nga twale tukosa akasani katono nyo ono kona kune kudalo lye rubo awunga sitegera lwachi atolingiza mwana nga esede eno yomu musoro yagendu so bumbi bisatu tutwala abantu 10 ne bayimira mu nyumba mu mulyango gwo muntu obane baba wane kubutebawo badu ganyo nuno ba wakachai ne baga ne banako kubuza kajojojo buzo ki uno kyabenga okudibuda sente kirambuli gwanga likitegere wenji dabedde mu mbere eyo ti senga oyagala okubuza abuze sente ze bakuwadde ku nsansanya yazo okulietinga wonyo okula nti abakoze babadde bangi kyera wabadde osasula kingi wazimalidde mu expenditure zino zika kati bogenda okubala batambulo babala 10 bogenda okubala bali olya obala bali ya 10 omusaalo obala 10 ninga actually nti abakoze mulimba abadde babiri oba basatu kyovula bakayanira ne sente kubana okubasa sura bichazi buwadera kubiulira walua batade webi ebikula batu sinewe bagama anti mitani itano wakati hafe tutuja kukula tibaba gami la unga batu tindika anti checho chenabu ziza kanso mwaba somese za banga chi kubebi ebibuzo vyo nabi beira yo bandi genzo ukuja mubantu ngatisi bieturaba ngabigwere demu unju mochi munda ntimuge nda kole naku 10 na ena kutano zizino mutandiko kolo omuli motivatinge bagenda okumala ketano nga basobola okukolera enaku endala naye olunaku olusooka nti tetulidde na mmere ffe tetunalaba ku kinduka nembirabanga ebitabadde byerufu gwolabe nga nti mwabaddemu okuspeninga obubi kyabaddemu kanso sebo muli de omukulu sekasi omuli nti ensonga eyo omukulu sekasi engeri gyalengedde ensonga zeyetagamu okulungamizibwa mulungami neyanza nyo neyanze ge mugana nge Professor Walusimbi nabo bonna abawuliriza b'ekintabuli ky'omuziki abagiye kumiddeko esawa zino kyenjagala okutegeeza nti ekisooka njagala okubiriza eggwanga yonna neyanabo bonna abatuwuliriza okwetaba mu nkola ya government eno eyokubala abantu enkola eno yatekebwawo etteeka lye tuyita Uganda Bureau of Statistics Act eteka lya UBOS lyasooke basooka ne balireeta mu 1998 lize likolebwamu ennongoosereza ababaka ba parliament kubanga oboolyawo be baweebwa omukisa ogwo mu 2018 ebirala 2021 so baze bakola ennongoosereza mu tteeka eryo naye nga omulamwa omukulu kyasoosowazibwa nti eggwanga okukula litekebwa okubanga limanyi abantu beliteekateekera kyovola banga ekitongole kya UBOS ekikola ku bibalo obaolyawo kivaayo n'enteekateeka eyo buli luvannyuma lwa myaka 10 yes abantu babeyongeddeko okubala abantu kubanga okubala kuno kutuyamba byonna n'okumanya bantu ki abali mu ddiini bweti bantu ki abali mu kikabu ekiti abantu ki kugamba gwe bw'oba weddira ngonge oba fumbe twetaagana okumanya abantu abo abali mu kika ky'effumbe oba ekyemmwebatya weebale nnyo so kati okubala kuno kugazi oba kunene gavumenti kugiwa ekifaananyi ekinene oba olyawo okulaba bwe bateekateekera ekyo kimu ekyokubiri okubala kuno nga buli luvannyuma lwa myaka 10 kubeerawo nooza nze oba olyawo okubala kwe nasooka okulaba kwali mu 2022
2002 jeje miaka kati abiri yes mobili ebiri bajja ewafe era olunaku olwo okulunda tekwali wo mwasigala entity zaalya anti tutuina padoka tuina padoka na ye bino byetugamba nti tugenda okuzira bilira eri mu padoka nebirala temwabya mama wange yangamba nti temugenda bagenda kubala government yale sente kateka yokubala abaki abantu era ne bamanya nokumanya bameka abasoma mu nyumba eyo bameka abaine emirimo kiche kibabezaawo nebirala oboli awo government okuteka tekera abantu abo so kakati bwetwava mu kubala kwa bilira ebiri oboli yao nekuda netuda mkumbiri kuminesa tu results zaja mkumbiri kuminena yes. Nebo obala gapo kuva kumbiri ebiri okutuke miaka kumi jari mkumbiri kuminesa tu yes. So sensa seyo kubiri yao ne handlingiwa results nezija mkumbiri kuminena wadaba muboba okubaro okubaku ita kwa mkumbiri kuminena yes. Neinga kwari kwa mkumbiri kuminesa tu baba la wazi mkumbiri kubaisa waka wanga katonu bako ya muka dire nebaleta a result wachi wa dire inga tuwari tuchari kumanyo system ya kuandika enkola ya kuandika mubitabo era abakongu ba ubos by then bajanga nebifailo nebirara najja mu makanga bayine nebifailo nga bachali ku nkola eri eyedda naye kakati amuna Uganda atuuliriza tuino okujukira nti tuli mu kumayugratinga okuva mu analog okudda mu digital system kubintu bino bina ebi digitalizing embera tukola kochi kubanga bali betwe pankirako abagenze ku digital bekolira machines ezabwe kitegeza fe machines ezabwe zetugena ezitwala kugena mu kintu ekirala tugulanguli don't use that very expensive ngati ne manual kyasobola okubaawo enkola yonna nga obadde migrating okuva mu kintu ekimu okudda mu kirala waliwo byoyina oku experiencinga mubamu okunyigirizibwa okulondo inzeri genzaalibwa bwetwali tuva mu nyumba ezebisubi enyumba yesubi webare nyo webare nyo kunungamya bwetwali tuva mu nyumba yesubi jetwaitanga ebinyati akasisira okushakaze ebinyati akasisira kakati nga tudda mu nkola eyavasata iyo eyebati era waberawo oboli awo ebyononeka nebyononeka kakati bwetuba tuva mu nkola eya manyo nga tudda mu nkola eya digital nga ubos obanga government wabawo ebitukola ki ebitusomoza omuli ensimbi ezetagisa muganda wange zabadde ayogerako ensimbi parliament bwe yalinga eziwa ubos yazijiwanga eyina okugulako n'ebikozesebwa ebibalemesezo ebibalemye okukozesa omuli tabu zinebirala abanda bange ebibalemye okukozesa awo ngenda kujawo atenga era nga tunagenda nakano kongereko tondya kirimu kimuli parliament bazi bawaako malobe etaka kutendeka kakati sezu wadda abana ba senior 6 nga bakampani zibalemye olira muganda wange ensimbi muganda wange zabadayo gera kavude katika ensimbi yazibalide oboli yao kusasura bantu nebirala bakozi nebirala naye okuteekateeka program eno ebiyo na yetagako ensimbi ekyokubiri ubos tekora yokka ubos ekora ne stakeholders nga government ezebitundu local government ze twitter local government lwaki ekora nazo nti oboli yao nazo beziba zisaba ensimbi ezinarabirira abantu bazo zetago kubanga zine ebibaro mu district yerwengo tuina abantu bwebati tuina abaliko obulemu bwebati tuina abachara bwebati tuina abavubuka bwebati nti ba stakeholders oboli yao mu district yeruwero bino byebivuddeyo so kakati enteka tekeyo nga yeta agensimbi oboli yao ate zitali ntono echo chimu echo kubiri mubaddemu okubangura chetuito okutraininga okutraininga abagendo okukola omulimu ogwo abagendo okukola omulimu ogwo mubaddemu recruitment process oboli yao ababadde bayita ku mutimbagano nga basabaandika basaba omulimo nga basaba emirimo electronically babadde bayita ku mutimbagano yes babadde bayita ku mutimba ngukanti enkola je tulimu ya digital je tutasobola aha fe digital je tutasobola ni enkola ya donda kula digital si ya digital ni fe digital tunajitu anti no tujirimu we are in a technological advancement yetagisa mu stages toyinza kugama edda ready ezaberangawo tezatambuliranga ku speed kwali kodingiranga kubaita ku entambi webale nyo erango lutambi ogali mu radio Uganda wano jeziri entambi ezo naye kati esawa zino tuli wano ekamocha
kwa kashia na ya abantu bonna batuulira ye nkora ye advantage yachi anyize mbunyizi namba na ateka kwa chenda mkaka kwa chenyize satina na ateka mwe yes alirwe tamu alierie chazanga alibu komansimbi aliru dawa ali ekasari waliwo muganda wange we kasari bamita Jafari ani we kabare bugonzi na abarara abo na batulira na ye kakati nzikanya obori yao akatono tono nti ekitongole cha ubos chafunyemu okusomozebwa olwensonga nti ekintu kyonanga kitandika Professor Walusimbi okusomozebwa okotosobola kwewala kubamu na yefe mu runyankole tugamba nti akatibu kakuwa muliso hey. Kakugamba nti tunula burungi nafu wanuwaka nti wewe kona ujukila mangu tisa webali nyo mwaka tukakutero muliso hey. Kajatu uweza kabaka tunula tunula kakati bwetuba anga oboeri yao ichitongole cha UBOS kubanga nabade njogera na omukuru wa UBOS Emburo omukuru James Muonge atene minister omubezi akora kunsonga eziteka tekele gwanga minister Amos Rugorobi yes Amos Rugorobi yes, okay. Naba sinka nyeguro ni njogera nabo ngomukurembeze chichisoka chokubili ngaru ubilira okuyingira wo okuyingira mu parliament yegwango kutikirira abakozi ekyokusatu ngava mu kibiina cha National Resistance Movement nga kada ngomutukada asolo genda ko kumpeo atebye ensonga zino bajja zikubuza ebale nyo era ne twogera burungi nyo naye ebimu bya twakanyizako ndi mukyali mu okusomozebwa naye okusomozebwa kuno UBOS eri mukukwata nobwegendereza era eri mukukolako okay kuwo burungi bwa bana Uganda so norecho msembi ayo na kino ndi okubala kuno kwatandika da kati kino nchiwaho na debo lutamaguzi akimanyi andi njagalo chimutegeza ayinzo okubanga akimanyi neenga okumutege reminding okumujukiza webale nyo okubalibwa kuno kwatandika da oboli yao ne kumirembe ja Yesu Yesu Kristo yali agendo kuzaliwa ekirecho kyali ko okubala abantu webale nyo era Maria yabaliwa side yene webale nyo na heze ayasomera mu compassion oboli yao ne bako ne byenjigiriza mu Bible abakiririza mu kitabo Bible waliwo second Samuel esura ya 2 munya olunyiriri lwa 2 Katonda ya gamba Joab ne ba commanders beje mugende mubara abantu mu Israeli oba mu Israeli loza yeyo Egypt Misiri jiwa Egypt we bare nyo mu Misiri Misiri okusobola okumanya amawanga agalimu mu manya amawanga galimu ameka yes echo kyesigamizibwa ku sensasi kitegezaji nti nebyawandikibwe byasooka ne ku mirembe gyasooka bikirizo okubara nolwekyo nkubiriza muna Uganda yonna gyoli wadde oboli awo UBOS eyinza okubanga einamu okusomozebwa naye kyensuubira nti okusinzira abakulu bwe nayogedde nabeggulo bali mu kubikolako mu local government seyo nebirala naye mukirize bababare ate mubawe information gye bababuziza entuufu ekirala kyensembayo nakyo abo bonna abenyigidde mu kubala abantu ekisooka omulimo guno muguwe ekitiibwa ekyo kimu ekyokubiri mukore kye muyina okukola muwulirize ba supervisors bamwe ekyokusatu omuntu abantu twakulanga tukulidde mu societies ezenjawulo waliwo omuntu ngojjo kugeja kugende uwe asoke no kubuza church kulese wano era kubuza oli muntu mukambwe yes na, get neta gulwa we bare nyo ebisakate nebirara ziri mwembwe zibogulanga tabu no rwecho mbasaba mbasaba abantu bano mbakwate burungi mwogere nabo mu oburungi ate n'okubalaga nti okubalibwa kuno kwa burungi bwa Uganda kubanga oboli awo bwetubate government bwe batefunye bibalo bitufu teja kola mirimu jayibu teja kuteka tekera Gwanda ate oboli awo n'okukola emirimo jaba na Uganda oburungi so norecho mwetabe mu nkole eno ate mujisoso waze nyo oboli awo tufune government oba ebibalo byetuina okutambulirako waddenga government obayi UBOS echaina mu kusomozebwa okutono tono nayo okubali mu kukorako webali nnyo obali dala mukulu aga Professor Banyotu weleta abakulu abo na ddala oyo kada wa NRM se mama namu ekireku mama namu akusimye nnyo mama namu mukireku kada wa NRM akusimye nnyo ndo ne kada ene yanzaji kwali nnyo aona lutamaguzi alekerawo empiga
bakulembeze ba Masaka region kubanga temuina kya ntoza tulimbi ya bufuzi byoko awandise bingi nyo awandise mpiga cheche mpiga ntoza na Masaka baganda bali mbi ya bufuzi Masaka region yesinga abayivu Moto ya fe njagala jiku aso na reboru tamaguzi kubaya jiguanira. Ekambetia. Character is destined. So. Nige kiba yemu kwa jiguanira. Ah, ekweri. Obusoso zewe baino obo manji. Sebo. Webali nyo webali nidele. Sebo. Kanso kikiba yo. Abandu wa sebo. Neyanza nyo neyanze ge. Na ye wakuba professor orumuwe tuja mu studio ano. Onarebo rutamaguzi gwa mu NHT bwano right honorable ayi sinza na chimo bwato bwali ndi right honorable nenda sebo na chimanyi ze manche baita right honorable abera speaker parliament na ye bwajawa na ate bimuvamu biba bya kudibaga budibazi ku nsonga ya census si ne bilara tikati awonze wenja ukanira na ye ngakada ina kukanya eh chitegedde burungi kubanga ayogedde kucha information na ya ate ye wajawa na imi akora misinformation ni echwa chwa kifuaminga abana uweba renyo awabiabu wabia enyingo namba uwe mbaka parliament wabala ila wali ku parliament ipamu kwasa constitution ye gwanga Uganda bobi kule nyingo ya na muemu mu constitution ye gwanga Uganda kawa ila kasoka kakugamba oine dembe to access information chibaita right to right to information atemu bili etanu no yali mu parliament ye bwa bale teteka libaita access to information act nze naze bili 16 okay mu bili etanu waliwe tekeri alete wali tuita access to information act none chunjagaro kubiriza bana Uganda nti world over te wali gwanga lyali kulakulanye nga tebamanyi banansi bagwange elyo nga tebamanyi kuteka bebagenda kuteka tekera kubanga gwe bota manya tona abatekera tekero otya nolecho mbasaba mweyunire enkole ne ya government eyokubala obe eyokubalibwa ate mubawe amawulire gebana babasaba abakozi sebo mbasoso wazanyo erangezeza akonyo okukora ku nsonga zaabwe ezibaruma nokuba wabura ubori yao nokubawa amateka bwe gagamba era banji nyo babadde bankubira ne ku simu era ndoza ntinga ona lebo rutamaguzi bwakora ku nsonga z'ebyettaka okuwabula n'ebirala naye nange sebo ezabakozi naddala ebibasomooza okufuna ensimbi obusuruju okukolera ebitole by'emmere obori yao n'obutarabibwawo abakozesa ebyo byonna tuli mukubirwanako era nembasaba nti 2026 inshallah taala bwe banabanga bagadde bansoso waze nyingire parliament ye gwanga Uganda sebo nzikiriza ngachikirira abakozi achikirira abakozi era ne namba yange banasazi Monica bali eyo barwa no kujifuna bajisaba ndi ku 0758 abiri munya 9239 0758 24
92 39 ni nsima gachibayo bagaliza akaongeza akaronji obude unabutwa maguzi butuwende nze njagala kweba zaka second katona tuliriza njagala kweba zata ata wange muwanguzi mchibi walie chikandwa chiwanguzi echichusa sebo weba lekutuliriza kula musiza kwenyo Dr. Musau Dennis Kansiri mkulubali kande kadunda sebo mkula musiza kwenyo mama Amine Nansana mkulu Daudi echaka sene nerakai angambie ndina ya mpise ngende mba chalire kwenja kuja mkulu Kalise Koko Gwanga Grace Buyikwe Nkoko Njeru mkulu Chirumira Ronald Masaka site mchitovu nume oba ita oba chitovu munyedo nume mkulu munyenderi wa guru semuto mubiru enule semuto mkulu Nanjwenge Kabere chema Nanjwenge nange mutumide konyo mkulu Friday Kankwale waliebu yungwe sebo mkutumide konyo mkulu Byeseza nawe buyungwe ne mkulu Mike Zivugo buyungwe ne musomesa wange musomesa sebo Chigundu mifunyawo sebo mkutumide konyo sebo Kensembe ayu profesa keko kuongera okubiriza abantu bafumulanga okukola buli omwali nacha asobola okukola chikoleko bobo oli mulimirima ne abakulu ba polisi mbasaba opichipichi bwabana ba boda bano mubawe bufaini baddeyo bakole mirimu jabwe era nsaba n'abakulu abali mu government ntula kachiko ka finance bwe twabadde tuongeza twayongeza abasirikale na aba polisi ranka zonna amaje ne polisi kabongeza sente zabwe bino byenala bya lukuju kujjo rujambu bagenda kuongeza ako bakulu bokabali wa guru bwe twabadde tuisa sente mu finance committee buli musirikale wa polisi twamongeza ako buli ranka yonate liku sosola mbulanka ya waguru naba amaje eranjagala kwebaza bafanda abakulu mulimu gwamwe zisibo kensembya yo nsaba abakulu abali mu government okuwamba abantu nabye bawambyo mvubuko ono masaba kukisawe kyenyonye ntebe abavubuka bano baba kumye woke wabwe atende mutandiko kwa wamba ni mubatuwale yu mubinanka masaba ya badako zechi mfubuka wanupu bambi ya badako lila Dubai na akuma huku wane wabwe waka neba muwamba neba mubuzao bagenzo kula ba mkumire yu mkukomero ugulie so chino tusa mkulu Museveni waje waferuwero muna kase kene bakuwe mere bulikimuto linache wasasura nore kubu wanga mbanansi mbalikebe etaize musia mbali mbalikebe etaize musia mbali mbalikebe etaize musia mbali mbalikebe etaize musia mbali kusala kuchibanja kanso gachibayo chulizo kusala kuchibanja bubabubi okujako nyini itaka ni we chibanja nga mutegira ganyi nechila bobogu zeta kukuli abantu sikila vunanyi zibabu suru ate nyongero kubira omulanga abantu basaba sajja kabako kujumira bulungi bwansi yes, nigwe nobu kubo bubatu wale mugane bone mulinda government yebulime kwe musoboro okulima nyotuka kukerezia kwa sabira akagenda kukerezia kwa omukirisi tugendo olimaka kuba akagenda kukerezia omukirisi tayo olimaka kuba nao musirabo ngatana bawa namba nao musirabo honareba abe Masaka bambiki de omami Siraji Hassan Magambo abadde akora ku Radio Buddu bawangalira nnyo Senyange mu Masaka City nolecho mbasasidde ko nnyo era kanteketeke ngeri jemvuga tegende mu era sebo ngoyo bwagambye Siraji Hassan Magambo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun family yengi sasirako mukuru Machumi mvunano wali eri banemba sasidde konya abantu be mvunanwa nyizo obutasobola kujja kuziika nja nenja kusindikayo agenda okunchikirira okay. kenabadde ngamba professor abantu bafemba kubira omulanga mukume bitundu byamwe kutaka buli musatu sigwe mulaba mube mumanye enkola ya mwe gemukuma mwe byalo byamwe bababa kugoba ku kibanja simu yange na dalango liwe wafe na kasege sima eno sijikuwa musima injagala yo capital ndi bubi njagala sikuru fiza ene simu yange ya byataka nga shadow minister no kanso gachi ba ya jackeri na labo lutalo tubeeramu muza katubadde mube kitundu che wa mwe liba kitabatia sangobe sangobe abantu ba kitundu obudde yange Hashimu chikuba mpanga agambi agenda kwegatako ku timu ya aje Hashimu Kibure babasiwe na alemu babasiwe na alemu abo tubekengera basipi simu yange abo tubekengera namba jiwe tubekengera kubukwezukolera aba Hashimu Kibure tayina kibina simu yange eri 0575 mesebo nkaga mu mwenda ana musambu atano munya 0757 69 4754 mukolebu ni mvumuke wafe na kasele mwena alemu atono wa eni yupi wa dipi kumundu unagena mweni yupi umuaka teguna wate katuwa na achusa
Chusa next year. Mwaka muda mulambanga mwaka kujia. Next year, professor. Zize kusomesa guanga tegori. Bali maende saa zoka kati gwe tuna tulani na kamiofu. Sawa zinachaba liwanga wa Democratic Party. Na yeye ekiri mu pa mu kibina mu ali mu yegwanyiza, mu yegwanyiza NUP. Sima ilo simu mulimo wa magezi asigale mu DP. Kubanga kadi yamu esinga akali akalua akali generation akalini. Elefu senge ya naremu. Tomo ogere na rubare uo muramu. Abantu wa buwe. Kasamiriwa. Uyo. Na sebo neanziza nyo profesa. Zikirizo kubuza kusebo. No kubuza kukanso ugachi bayo. Ne sebo. Honare bose kasi katika musausi. Ya fubutuseyo. Sebo na ukubuza ako. Nokuuza kubansindi ka parliament abantu bese mutomba la musiza konyo banakapeka nakaseke nga magombola ne kasa ngombe mwe balokola buli wembera ko mukyale eyo munsanyusa kati emmere ya vange masaka matoke kati government nakaseke eva nakaseke rolendo amakubo gali gati ya kutusa kemiri ogalabawo ngagaji ya matoke gemulie katika mwe wa mwe ii ni government nakaseke na gende katika mwe janti eyo na nuwero na lebo sekasi na ubalima sonze chemba denya gali okubeba za ntero okutambula olumonga temunte gede mu motoka kubanga ekitugano okutambula mu motoka ze mumanyi oli akutawanya ne bobanga ogenze ku mirimu jimu yamba na yebuli woyita mu komo olumu nembera kapichi kange nga nesa bise tusola kuntegera nola ba matoke batema ne muluka ziita mukati amatoke gavange yo masaka ewamukwano gwange kaseke ndawo mu kirumbe yoyo na amatoke masaka go gaviranga yo dala ebijaba gachaliyo masaka evayo bya kitwe chanjovu ne ebijaba ebijaba gachaliyo tosekera ba masaka wali kitwe chanjovu wali bado bakula musinga ije mbera sebo era yonyo ni naye abantu bange banje yo masaka wabanga matoke kati evayo bya bufuzi byerere ebijaba matoke gachaliyo ne kitwe chanjovu chazanga chazanga kitundu cha masaka kureta masaka iyo district bajita Rwengo mubaka fero atarasi iyo wavanga ye bijaba matoke yo kitwe chanjovu kati matono yo abantu basanga mu byabufuzi ebyo weyo zenalina nko angawe kitebi nasoma anga kitebi day and boarding primary school nga walu anko anga bamuitanga mwanje ku Stafford ngali na lole nga tano nga zigali tukuve masaka mkuchibuga chonanga masaka ya achirisha ukomansimbi yoyo nanga gavayo na yekati osanga ba na masaka bali mu byabufuzi byoka kati nolwe chomba kubira omulanga abantu bewa fena kasekeru wero nebitundu ebyetoloddeo nakasongola tebali manyo matoke bali mambo abantu ba mata na mata ne muogo neri ekitundu chewa feche na kase keche north ngoma ne umuli muku mata waho na rebo nyongore na yenu wansi monsanyu sabulu wempita muko nintandiko kugama antikati Uganda tandiso kumpa omera muyobu limi nyo gira anga msajja wa foli alua Uganda na kase ketandiso kuo omera na rebo ya gari demukulebeze mukole ebyo kwe kubagiza abavuka mu abakera mu busitense ni mukenkula byeko si kyafu den kubulira usinze Yesu gendo okole tuweje kubatuna libo za kutekawo na kutekerawo na kuwaka twalukamu nebo obo okoze ebintu byo munendala mu avuka kubamze wange mutero okundetera amatoke ebagaleta bandetera nya amatoke waliwe na kweza yandetera chetu tumula na gambo na libo cho tukole dabala bandetera kasori na bakubirize era nabone bawulira omulanga ewafe na kaseke ebyo kwe kubagiza byako olutalo lwaliwo abantu fera ne bagenda kati generation eriwo yakola bubato sobola kukola tukwegayiridde nnyo vaawo mu bitundu ebyo weyongerewe walaleyo gye bakera mu mbozi so munsanyusanyo nga mbasanze mukola njagala okusasirako nnyo abantu b'envunaanwa olw'okufiirwako mwami Machuumi kitalo nnyo sijja kusobola kuziika bangambye okuziika kwanja na yetu chali mu bya budget yenu tulwanagana na yoli no kubera ono budget ya parliament
atero okujjayo mu parliament nalaba olutalo lwembeeramu naye bwajja wano tasobola gamba nti olutalo kuzimusanga mu lutalo nga lokunda yakoza yuziza walingo ndi okoze emirimu olundi embosite yakiwandatsima abantu baffe abewa mikko lutindo ndoza mulaba bali mukulukola lwina sibeyo mu bayunura ninezo banabo nekubo lya ferino eria kisule nakaseke kapeko bamwite wobulenzi abayunu abadde balino ditandika okulikola mu weekend ndoza bi grader byaze njagala libenga likolebwa era sebo mukama njagala kusaba mukama wange mukuru omwami omba mwita master mutabaze kibowa nabadde nino okubeera nawe ku chachi yaffe nga tusonda sasobodde kubeera okati emirimu mingi nnyo nengenda kufuna yo kakadde nsobola okubanga nzija tukwatagane abantu baffe njagala kubagamba anaddala kuchetaka enaku ezo IGP ya zeba musindikide okuva ku gundi meeting jetwalya ne Minister wa Internal Affairs State mkuru David Muhozi yansindikide IGP Eruweru saba dewe ranga ndienu kubia budget nendo za yaba nyonyo de aba polisi abe ingiza mububi wetaka na abantu abajjo okusengula abantu kutaka ndoza mwaulide message tubadde tulina bannaffe abakola obufere n'obuyaye musimanyi nze nnyini taka nojosala omuntu ku kibanja okusala ku kibanja ndoza mwafunye information buba bubi wabawo okutegeeragana ow'ekibanja n'agamba okufuna obwettaka oba obwetongodde nga akusalirako ekibanja nga kijja mu valuyezo sente n'osobola okumuwa ekyakati akati na eka munana zembaddeko nina nyini ttaka agae kampeeko eka nnya ampe ekyapa yatwalizira ennya kuba yina nyini ttaka ekyo kiri anti kutegeeragana sibive eno nti gundi nzokusalako n'ekirala ba landlord abajjaka basalako abantu ebibanja mubawe ebyapa nene mubula nga bomala okumusala kuno taddamu kulabika ekyo kisoboka muli bangi nnyo obufere bwamu obutubala tumune ogende n'osanga omusajja ngobula musajja mukulu ategeera sinategeera kiki kiri mu ggwanga naye ng'obufere obumuliko najja n'akusalako ekibanja ngaakulaga ngaakuwadde naye nga mutufu takuwadde wadde ngenze kuleetera kyapa munanka tadda abalala obasanga eyo katuna gurupu z'abana ez'abasaatuusa bafunye sente bajjeyo mu byalo nga bagamba busimanyi wano nguzeo njagala kwebaza IGP kubanga ino information tubadde tuwanagana n'omusajja osimanyi bamwita ntakumana kamuntu nga agamba ntakimana nti aze okutwala ekitu ekyalo ky'ekigege mbu busimanyi bamugambye mbu abaliko baliko mu bukyamu ne muga ne bugala ne gindi kasambya lukese bano abalalo bebagoba kati mu mambuka ga Uganda baze wano balina obubinja bwekwata nabo buno obubinja bubagamba mbunze kankuwa ekyapa kigule gwomanyi wono dealinga n'abatuuze twaba utaddeko kavyeti enakase kukujako nga waliwo omuntu nga kati nganze utamaguze ngamba nguza ka kibaye kibanja kyange naye tewaliwo byalo bitundibwa era twakibabulidde kyamba twakibabulidde mwe gurupu z'abalala abaveeyo musimanyi mbu waliwo ebyalo ebitundibwa twakikanya omulalo okubaako wateeka ente za inagula kyalo kiramba anti kati bajja bababuuda mbu mbukwe ekyapa kikino kikuguziza ng'ekyapa ina kyakyaloli ekyapa kyakyalo ekijjawo kyapa ekikwata ekyalo kyona anti tomanyi gwo omusajja naba n'ekyapa ekyekyalo ekyekyalo yes n'abalala ng'alina ettaka naye nga kuliko abantu naye kati kyebakolaga mbu nze kankuguza ekyapa kyange gwomanyi otuuke n'abaliko kati bano olw'okuba balina obukundikundi obuli mu magye ne poliisi ng'ajja n'akakundi k'amagye batandikawo kati nga bakwesonsaako obamala nga bakukwata nga bwe baakula omusajja w'omukisango wali eri nga bakusiba gwa simanyi violence bakuteekako simanyi rapingi nga bakuteeka eyo genda okudda nga baatwalawo so twabagambye ewaffe nakaseke teri kyalo kitundibwa bw'oba olina sente zo ebyalo byenda bewagazi eyo gyenda beeyo embalala eyo simanyi eyo obugungi eyo embalalaeyo endaba wagazi oyita ku bisikosika ebyo nga birimu ntengerere nogambalwaki tewawaugambye awo waki abantu sibabeera ettaka lyeiriko bannanyinati kyenkugambye nti ejjoogo wano Museveni lyakoze lye babalaze nti wano mu Buganda tewaliiwo nnyini waawo naye eri gye bava mu ankole waliwo nnyini waawo nti abalaalo bw'abajja eri e Tanzania
Tanzania angeba gobi alina kuba yo wanu ani aleta abalalo antu Museveni yabaleta wanu abalalo bajja batambula boka no bajja boka sebo bino bien kugamba sibyogira ngale mani wenzi jano ndi mukulembeze se right honorable member parliament so abalalo bebachi abalalo yegulu abayimente tina tribe iti abagobente bali abalalo ya ulilize group yabanyarwanda bebago be Tanzania Museveni naba yingiza wanu naba yuwa wanu mbuganda bala naba yuwa mambuka ga Uganda nituwa mbuli lako na delafi abamu bata compromise nze kubatu inaba nafe abali nye bifebi ya manyu wanu mbuganda abali ya na ye bachu usizo buongo naba compromise ngorokule ntumu gamba ntine jo gamba jo vamu ankole wali yetaka atechi tusanyuse wali yevi gango biente